Odo banyona yo dia kuchikuba odia kuchikola kakasaba dia kweunya nandi chivachiroto chemba kugamba nti chola bange chinoto can come to reality. It is the final channel, Be in the Know. Bamuunya boys bamaze ne batukira dala ne parliament yegwanga Uganda. Omukulu MP zake yamaze na abayita ne bagenda ne basinkana ko ne bali amu ne kalanji. Oluvannyuma lw'ebifaananyi okutambula nga biraga nti omu ku balenzi bano dale yali awunze nnyo nga atunuli Alex Mukulu afaanana nnyo zake. So n'agamba mumundeetereko oyo mulabe era ebifaananyi nga bw'obiraba byebyo. Bamuunya boys oluvannyuma lwa Bruno K obayimiriramu n'akwataganya ekintu kyabwe. Abantu abaali balowooza nti no palapase mawulire kati n'ennyimba bafulumya the real talent biki osobola kugenda awalina akayimba kebakoze nefik famaika tuunya mu palamenti batuuse era obulamu bwatandise obbanyumira naye baana balenzi bano nabakuteerayo interview osobola okugenda n'ogiraba ennaku ezisembyeyo ebbiri ze mbadde siriiko nabateerayo ko interview kaakati nno MP zaake naye yabayise ne basisinkanamu ne balyayo ku kimere noza nabasuubiza n'ebirala bingi Bruno K weebale nnyo okwataganya abaana bano naye kino kikulaga ki kino kikulaga nti nno Uganda etandise okukkiriza nti omuntu yenna owa bulijjo asobola okufuuka ekintu eky'amaanyi kino nno nga kiva ku Bobi Wine olw'okuba nti yava mu ghetto buli omu gye yali azalawa tekyaliyo muntu anyomebwa tekyaliyo muntu azalayibwa era bannayuganda tebali ready na willing kutekinga mbeera y'abamusiba mataayi na kwambala busikanzu oba busaati butaayi biki ebyo kubalinnya ku mutwe ky'ova olabanga abaana bano mu mbeera embi gye babayisaamu nga babassa wansi olw'embeera yaabwe gye baalimu bannayuganda bangi bavuddeyo ne babawanirira supermania interview mwagiraba babakoledde enviiri babakoze enviiri babawadde masaagi babambaze engoye ebintu eby'enjawulo baze babibawa si lwakuba nti ekyokuunya bakiwagira lwakuba nti abaana bano bagenda okujja muyolesa ekitone baali balina future gye banoonya. So gwo kubeera nga komenti ezaavaayo tezaayogerako na ku mazina ge baakola zadda mu banafuya abannayuganda kwe kusituka ne basalawo ne bagamba nedda gwe ky'olabanga ekisaaniiko ewaffe tulaba zaabu. Baana bano bagenda yigizibwa okuzina kuba okuzina kwabwe ko mubutuufu kubulamu ddala nnyo naye balina passion ne confidence ate ensi ekyo kyeyagala once you are passionate and confident buli omu ajja kuba akuwagira mu ngeri yonna gy'asobola. Lowooza abaana bano beebaze nnyo Bobi Wine eyalaga abantu nti nno buli kimu kisoboka bwe kasita okikkiriza regardless of who you are and where you are at a particular stage of life. Bw'oba osobola okusitukawo oba ne vision. Nze kye ndaba mu sinaari yeeno wadde yadabuuzaawo muwagira obukyafu nedda tetuwagira bukyafu naye tetuwagira kussa muntu wansi. N'omuyisaamu nnyo amaaso n'omufuula ekitagasa. Abaana abo singa baba komenti temuzinye bulungi temukoze ekiti ate mutereezeemu ne wano. Naye akatambi ke twalaba kaali kakuwunya there was nothing good ku baana abo okuggyako bagamba nti bawunya. Ng'ate ne bajjajja abalala baseka basanyufu kibasanyusizza nnyo tebakiwulirangako mu nsi nti omuntu awunya. So Uganda kwe kusituka. Eveyo abaana bano ebawe support kuba obeera ng'oli mwana muto ne bakugamba ekintu ng'ekyo kiyinza n'okukulemesa okukola ebirala bingi mu nsi. Jjukira abaana abasoma banditidde okudda ku ssomero agamba mmwe abawunya mwaswaza essomero mwakola biki so balina okusitulibwa okuva ku kigo ekimu badde ewalala. Bruno K n'akiyimiriramu stories zenzibawa era ndowooza Bruno K weebale nnyo naawe Alex Mukulu weebale. Kye wakola bakiyita blessing in disguise nti wabavuma ng'ogezaako bafuula nti nno tebalina mugaso naye tomanyi Katonda w'ateeka mukisa gwa muntu. Weesanga era toba kubavuma kuba si be bokka abaali mu competition toba kubavuma ensi teyandibategedde era tebandimanyikiddwa. Nze sirina buzibu na Alex kubagamba nti bawunya. Obuzibu bwe nnina be bajjajja abasapootinga obutayamba kugamba baana bano nti muwunya lwakino na kino basupporting wabula ate okusaakaanya ekyo ndowooza kyali kibi.
simanyi gwe chochirowoza ako neinga I like the way ebintu je bitambuddemu katusubire mbu they are heading for greater heights. This is the final channel. Be in the know. I'm out. Otoba nyona yoja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba jakwe unya. Nanti chivachiroto. Chemba kugamba nti. Chula wange chinoto can come to reality. Cause tole melako, you were granted the victory. Chula wange chinoto can come to reality, yeah. Castola nella call, you were granted the victory. Nakera kumacha nenda ndikaka pira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nelson Yango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo. Obichia kulanyi. Ono yali yakowe jogo liyawa zungu. Okumira metha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda katala wano mchibuga. KCC eba yiribia na yerwe chiriba. Onya kwa sevi. Ne supermarket yolizi kola. Chula wange chinoto can come to reality. Omonge zita kusunza kayanzi ko. Kastume melako. Nakunya kumula mwa. Chola wange chinoto can come to reality. Bajana kuido mularu. Castole melako. Naele melako. You were granted the victory. Onja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi waku wangule nchaye kwangu wangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zima. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafurukuia oyo ye hero. Yaranyi sebola te ya tiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadja wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako single mother atoba na abana. Bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza bateri antamane bateseza abantu bye babatuma. Banadini abatuliowe myoyo. Mwemutu yambo tukirize biroto bino. Anti chula wange chinoto can come to reality. Olimu wanguzi. Castola melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chinoto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Castola melako. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki njinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakokwa toba netunia. Okola waka yelo olumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo bugumi inkiriza no wenkanya. Bendi katakata matresine ngonde. Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira. Chula wange chinoto can come to reality. Matu itaba yaye. Castola melako. Yoku yimba temulisende. Esebe kulemye. Chula wange chinoto can come to reality. Emono katufuga. Castola melako. Matu itaku mikolo jamwe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba. Otoba nyona yoja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba jakwe unya. Nanti chivachiroto. Chemba kugamba nti. Chula wange chinoto can come to reality. Castola melako. You were granted the victory. Chula wange chinoto can come to reality. Castola melako. You were granted the victory. Nakera kumacha nenda ndikaka pira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nelson Yango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo. Obichia kulanyi.
Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira mezaida wo ye ya rwana wo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yero chiriba ya kwaseri ne supermarket olizi kola chola wange chinuto can come to reality omonge sita kusunza kayanzi ko dakunya kumola mwa Chola vange chinoto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Naele melako. You granted the victory. Oja wangula. Womana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungu doko na tambu lida pita konevu. Gasasula peni chovola vana wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi waku wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zibusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafirukuia oyo ye hero. Yarwanyi sebola teyatiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Wasadja wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako single mother atobana abana Bajaja mwebale kulera basukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza abateli antama nebateseza abatu bye babatuma Banadini abatu liowe myoyo Mwemutu yambo tukilize biroto bino Anti Chola wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola vange chivoto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko ma Kiji nyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakokwa toba netunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheke Mama yanjigirizo kola Jeja yambo vukumingiriza no wenkanya Bwemi gata gata matwe sine ngonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chola wange chinoto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende Esewe kule mye Chola wange chinoto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jamwe Wamala netu chikuba